Anything media. Geo Steady ne Prima Okudda shibaddinganye mutongole. Prima asabye Geo Steady amwanirize bulungi mu maka bakuze abaana baabwe kuba alokose akomyewo akuze ebisinga ngenda bikuleetera. Vannesa vanny abuseewo ne serebu omulala, jukira nti onono ye yaleetera lwasa okukaaba amaziga olw'ensimbi ziyateeka mu mukolo ne gutabaawo. Ate ye Bebe Call obamanyikidda nga Moses Sali abuulidde bannayuganda kiki ddala kye balina okukola ddala abayimbi okwenkanankana ba Big Three oba ba BBC. Mwase mutyanno bataayi, kansuubire nti enkuyege zikyabakubira endoolo. Muziku wa Alhaji Abdunnoor Bunyami Shafik Luwanga nze akubuuzaako bannaffe wa Rich Maka Accessories bye bannaffe abakutuusaako amasu gaffe gano agabeerayo buli kaseera. Geo Steady wamu n'eyali muganzi we Prima Okudda basobodde okubeera nga baddiŋŋana, era bano bamaze ebbanga balabirwako nga bali mu bifo eby'enjawulo nga bali bombiriri. Bino nno we bibeereddewo nga Geo Steady ayeetegeka kulaba ng'ate akyaza abantu be, banywanyi be n'emikwano gye wali eri kabaga kagenda okuba ng'ateeka emunyonyo wamu n'okubasanyusaamu. Naye Prima yasobodde okubeerawo nga Geo Steady ayina press conference, era Prima n'ayogera lwatu ng'omusezi agula essiyaani nti yakuliira mu mufu wange, nti munnange Dadisu nkomyewo olina kyokiwakanyaamu. Ye Dadisu yasobodde okubeera nga yasobodde okubeera ng'ate addamu bannamawulire n'abagamba nti omwana bwagwa Prima oko tekimugoba mu kiraasi kuba abatannagwa. Prima Okudda mwaniriza buto era katulage abantu amapenzi bye bali gavumenti yerimaki erituwa. Vannesa vanny onono yaliko muganzi w'abayimbi ab'enjawulo nga mu bo omwe muli ne John Black, bw'ati yasobodde okubeera ng'ate afuna omuyimbi omulala amanyikiddwa nga Baza Baza. Era okusinziira ku Baza Baza yabadde n'omukutu ogumu ogwa Telefayina, bw'ati n'asobola okubeera ng'abagamba nti ekyamazima Vannesa vanny muwala mulungi era muteekamu ensimbi asobole okubeera ng'ayongerako okubanga anyirira. Vannesa vanny ono gwe twogerako ye yaleetera Lwasa omugagga okwaziirana wamu n'okuba enduulu ogamba nti kyana kinkudde. Vannesa vanny amanyikiddwa ng'omu ku bawala ababadde mu nnyimba ez'enjawulo nga bakola nga ba Vixen. Ate ye Bebe Call oba omuyimbi amanyikiddwa nga Moses Sali kyadaki asobodde okubeera nga vayo n'abuulira abayimbi banne abo nno abagamba nti bokati bali kussa erisinga bannaffe aba BBC oba Bebe Call, Bobi Wine wamu ne Chameleon nti ekyamazima muyina okukola ennyo okulaba nga mututuukako. Avudde n'agamba nti Bobi Wine, Bebe Call ne Chameleon baakolerera erinnya lino naye si be baliyita okubanga likitumuka, wabula bannayuganda wamu n'abawagizi baabwe be baabatutumula kubanga baalina empisa. Ate ekyokubiri nga balina omuziki, ate ekyokusatu nga banaaba ng'ate bawunya bulungi. Oba oyagala okubenkana beera ng'onaabako, wunya bulungi, beera n'empisa, ate osabule n'endongo. Lwaki sikwerekereza? Omukama akunkomere, nzija n'amawulire amalala era nago ojagaagala. Beera bulungi.